kyanjawulo nnyo olwaliro ekize tulina abaana bawala ne baana balenzi abali wano okuva mu Africa. Bano nno abaana bannayuganda ba South Africa ba Canada naye ng'ate basobola okukola ebintu ebisanyusa Uganda n'ensi yonna atlaati. Abaana bano njagala okubanyonnyola amannya gaabwe. Tulina projects tugenda okukola nga za nsi yonna. Projects tugenda okukola zigenda gatta Uganda ne Africa. Tubadde tuwuliriza music wa Uganda okutava waali. Ne bagamba lwaki music waffe tavuze ku international nga tuli ku local singing. Kati twagala tugende ku international singing. Ono Ekiboni Mirembe era amanyi Oluganda era ayimba n'Oluganda. Ekiboni D. Ono abeera South Africa amanyi Oluganda, ayimba Oluganda, ayimba amapiano, ayimba rap, awandiika n'ennyimba. Oyo Honda akati oyo ayogera Oluswana South Africa lwonna nga muluyinza olutegeera. Twagala music waffe abeere nga takoma Uganda, nga takoma South Africa, ng'agenda in the whole world. Oli ye muganda w'ono be bayita ba Icons, naye ayimba Oluganda, ayimba Oluzungu, ayimba amapiano, ayimba R&B, ate muwandiisi wa nnyimba is a writer. Kakati tulina projects twakozeeko nga zigenda kubeera collaborations in different languages, in different beats. They can do hip hop, they can do R&B, they can do Ragga, they can write songs. So tulina ba producer bangi tugenda okukolagana nabo. Kati omulundi guno tuzze project tukikolere wano e Uganda, tusharinge n'abayimbi abalala okufuna experience okuva mu nsi endala nga Canada, America, South Africa, Nigeria. Tulina okubeera nga tulinga abakopa obukopi nga idea tuzisharinga tukola ekigenda okukyusa music w'ensi yaffe. Introduction, Chivon did the baddest thing. Chikuba, Siko, Wanomo industry. Kuba hit, they call me the toughest. Siko Padas, no, I'm the realest. Peketa, Imones, Fulumia, Kuba, Pesi, Engo, Maneja, Biasuna, Gita. Ne Kutuka Muziki, go to work at Kuba Finika. I just need to get away. Feel like some block in here. I just want my space. Trying to find a spot to breathe. Anytime, any day. Okay, so I'm just gonna come up with something short. See, I'll be on my way. When I grow up, you know what I wanna be? Take a seat, let me tell you my ridiculous dreams. I wanna rap, yeah, I know how to believe. And I can tell you all thinking I'll never succeed, but I'm okay with it. I admit the lyrics a week. I've been working on it, I will do eventually. Only one they can bring to this talent. You're welcome to Uganda.